Really? Tisawa yakuddamu kukola ebirala tubirekere ki tulireke nga just it's a background noise. The rest is background noise. Happy New Year once again. Twazeemu tukule ebisigadde tubibalekere abakyayomba bayombe. Yeah, good morning. Waliwo abayomba abamu mbalabanga bisiikiriza siina budde bwammwe nze nakomyewo. I have to work. Life has to move on, you know. So abamu siina budde sigenda kubaddamu. Ne bwe munaakola mutya abamu sigenda kubaddamu. Mujja kuyomba muyombe nze mbalabanga bisiikirize. Ebibe nabimaze. Okitegeera. Sigenda kuddamu muntu yenna mugenda kuyomba mwe kampaka lwe muliko. I have to work. It's a new year. Okitegeera. Life has to move on. We got bills to pay, you know. We have to plan for vacation, holidays, you know. Kati mama baby fella linabeera mu ebyo done kino. Mulimu gwange gubadde gunindiridde. People missed me at work. Okitegeedde. Good morning, Honorable Mwami. Good morning, everyone. This is my workplace. Yeah, I stopped working last December, and you know, genda ku holiday. Eyavuddeko ebizibu byonna. Okitegeera. Kati somba nnyo komawo. Baby Ferrari nakomawo ku mulimu. Do you copy? Mbanyi n'okukomawo ku mulimu. Ndi wano ntudde mu ofisi yange. Erinnya lyange lyerino. Ng'era omuntu omukozi. N'agaba balala nago kwegali. Erinnya lyange kati so mbanyi n'okucheckinga in. Kiraba. Bosi wange atuula wali eri naye saagala bamulisaawo nnyo bosi wange waatuula. Kitegeeza. Kati so abamu mugenda kuyomba muyombe naye sijja kubaddamu. I see you like shadows. Wakitegedde. So waliwo abatera okwebuuza omusajja akola ddi. I have a job, very nice job. I have a first contract. Kubanga I'm good at what I do. So holiday awedde, self quarantine nayo yawedde. Waawo ova mu Africa n'okomawo mu Europe naddala mu Netherlands olina okubeera ewaka for 14 days because oyinza okuba nga ozze ne Omicron virus. So kati okubeera safe bakugamba you know what you have to do. Stay at home. Self quarantine. Okitegeera. Entalo zirabe laba bakuvuma omalosirike bwecce. Kola sente obulamu bukunyumire. Okitegeera. At the end of the month, Richie has to be paid. Ne bw'obeera ku holiday, kati nga nze abadde ku holiday, era still they got to pay, you know. Do you copy? Okay, good morning, everyone. Mwaka mupya, following resolutions zammwe. Abasinga mama lwakuba kati plani zange zimu abantu abamu badde batanso ziyingiramu but sijja kuva ku mulamwa. This year I need something, you know. I need to focus on my dreams. And nothing is gonna stop me. Nothing is gonna put me down. I always become stronger and stronger. Ate okuva lwe nakizudde nti munange nina amasannyalaze. Nina amaanyi, I'm the spark. Everywhere you go, black Dutch, this one, black Dutch, baby Ferrari. But nothing is gonna put me down. I always come strong. I'll take it. Yeah. So,
olunaku yebobulesa mbuzaayisa wanga nozedda kikanga musanvu shift yange ebirenge etandise then male nkuli nanyiridde bwenti bwe nyambadde n'akagundi so akitegeera it's time to work now va mu muzannyo kubanga olinza okwogera n'oyogera but at the end of the day you need money tubadde mu bintu bingi nnyo ebyokkaaya ndaga kino munnange atulage asasulirawo ennyumba akola biki ebyo byonna sigenda kubiddamu sikyalina budde obudde bwenja okuba nabwo bwe bwokujja tudde ku miramwa gyaffe nga bwe twakolanga bwe tuba tukoze live if there is something to talk about we talk about it. I'm not gonna sisobola kuddamu kuyomba ate ntandika okuyomba ne ba house boy simanyi ntandika okuyomba simanyi ne bamukomba box. I cannot, I don't have time for that, you know. Kutandika kuyomba n'abantu batali kirasi yange ntandika okuyomba n'abantu abatali kirasi yange mbeera simanyi nyomba n'abaana abakazi simanyi gundi abakazi b'okumiziga. I don't have that time. Black Dutch nyina okutandika okweyisiza ddala nga Black Dutch bw'abeera. I come to work, I do my work very nice, I improve my company, I make new designs. Tugine mu maaso tulumye ne ku bantu naye nga mwebale nnyo kunjagala mwebale nnyo supporting. I really like you, I love you as well. Okitegeera so kiriwo. Vicky Grace Lugolobi, how are you doing? Good morning. Yes, ekituufu kiri nti life moves on. You have shown the maturity. Yes, namemaze nakoze buli kye nnina okukola. The rest is going to be background noise. Sina ogenda kuddamu kutandika kuddamu bisiikirize ate naabirangamu ebyo Richie that Richie ayomba Richie yakola kya. I don't want to stress. I don't want to stress anymore. Power Sporting Club Nalukolo team Black Dutch mbalaba kwemuli webale kwebuulirira. Of course sometimes you need to grow up, you know. Sikubeera bali bantu ba drama bo bebamanyira buli ssaawa baba baagala bayombe bokka. Samba Abdulaziz, good morning. Okitegeera katuleke abantu munnange basigale nga bayomba bokka mpaka de relax. Baby Ferrari timu kukyagala sawa ya kazi. It's time to work. Abantu abamu tebakola balala batunda amatako nze ntandika okulomba n'abantu abatunda obubina okitegeera tebaagala kukola abantu abalala beerenga bwerenzi ku internet kati Richie awo nasukkawo nagenze neekubamu ku mutima gwange ne ngamba Richie you must be strong. Be strong. Be strong. Va mu ntalo z'abaana abatunda sioli gundi simanyi atunda kabina simanyi ono akola ki ntandika okuyoma n'abo abantu. When I have a nice job, I have a beautiful daughter. Okitegeera abali mu kamooli nga muli eyo mwesooza sinamwe mbatumiddeko sawa ya kazi zino ntalo izi ntalo z'abamalaaya simanyi bano batunda simanyi gundi simanyi oli atunda kabina simanyi oli simanyi gundi. That's not my class. I have to focus. Keep my high standards. Traveling in business class, putting on nice shoes, nsigale nga nnumya abantu. Nkutumiddeko Betty. Good morning, Betty. Nga nawe bw'obadde okola munange naffe bwe tukola. I have to keep my standards. I don't want to go low. Tandika okuyomba n'abantu abali awo abakookoowa abantu ba low lives. How I'm seeing my future already is bright. Let's take it. So, mu bufunze kiri nti sigenda kubaddamu muyombe mukole ki. I will never reply you again. I'm going to focus on what? On me, on my career, on my friends who really love me as me, on my supporters. That's what I'm going to focus on. I'm going to focus on lovers, not haters. This is no, you see, it's a new year. Wegubanga mwaka ogwange gutandise leero.
Okay, good morning, Zamzam. Okitegera nze mbeera Bulaaya kale ate ndandike munange abalala banoonya visa oli anoonya visa simanyi ayagala genda gundi simanyi sikyessa wansi okitegeera sikyessa wansi. You keep traveling the world, not only saving to go to Uganda and make noise. I'm the most traveled. Last year I traveled to almost, I don't know how many countries. I went to very many countries, and I ended up making a tour in Uganda, which is really good. This year I'm going to new destinations. I'm still going to travel this world because that's what makes me happy. I will still buy shoes because that's what makes me happy. I will still make live videos for you guys. You understand? So I decided to keep quiet. Do you copy? Which work are you doing? That's I do a lot of tasks. Sometimes I pick up cigarettes. Sometimes I wash dishes. Sometimes I clean toilets. Sometimes I sit at the reception. It depends what work is there. Let's take it. So buli kimu nkikola. Buli kimu nkikola. Nina ne company yange real life. Tunda t-shirts and hoodies, which is really doing well. Come to Canada in the summer. Of course I'm gonna come to Canada. I have to come to Canada, my friend. Canada, I'm coming. The USA tour this year. I'm coming. So you know, kuitako como states ezenjaulo, New York, California, Miami. Coming to Canada. We're going to South Africa. We're going to Tokyo, Toronto, Edmonton, and Vancouver. You know, maybe too. Sometimes you have to make the right decision and cut off some negative people. People come into your lives and then they want to destroy your life, you know. They come and then they get jealous. So this year I'm going to focus on lovers, not haters. I'm not going to focus on people who live in pretense. Somebody smiles smiling and ali pretense ngatakwagala ngako. Muyomba mukatono nalyo kakulangira ngo muntu bulijjo takwagala. So focus on the people who contribute. That's why I had to make a decision. And you know, choosing, and contributing, and kubeererawo. Guys, I only have like 2 minutes, then I'm heading to work. Robin Johnson, how are you? Good morning. Focusing ku bulamu bwo omalosirike bwecca. Focusing ku bantu abakwagala omalosirike bwecca. Bwolaba omuntu takwagala mugubi. Kinaize kati. Bwolaba omuntu ng'alimu okugiraagira bw'oti mwesonyiwe. Bwolaba omuntu alimu engeri gy'agiraagira mwesonyiire ddala. Ofokasinge kubanga ba lovers ne ba haters bonna babaayo in this world. You cannot be loved the whole time. Ne Jesus abantu baite bamwagala abamu. Ne Jesus yali alina abamuwalana bamuyinako akasajja. Bagamba ne lwaki Jesus yalina aba followers abangi. Kubanga Jesus yasooka okubeera ne following ku nsi. Ye yasooka okubeera ne following, yasooka n'abeera ne ba followers 12. Do you understand? Do you copy? So not everybody is going to love you, but focus on the people who love you. Waliwo abadde bampeereza message, oh Richie, we love you so much, keep strong, you know. Thank you so much to all those abamu abampeereza message ne mungumya. Namulaba kugamba I was getting out of line, you know. Kenneth Chambade, good morning, how are you doing? Joanne Naturinda, how are you doing? Good morning. Wama, just enjoy life. Yeah, so I need to focus on me and focus on the positive people. Chengendo kola kati. Question you abayaya abamu bantu bayaye jaji buba babimanyira. Tebagala kuchuka, tebagala kufocusinga, tebagamba buba yaye buba amanyire bintu byantalu kuyomba kukola ki. Kati nze baby Ferrari bananda batyanga nyomba no muvubuka atunda akabina.
Really? Really? Ntandika okuyomba n'omuntu nsisobola. Abatunda obubina bwammwe mutunde bubina bwammwe. I rest my case. Okay, 1 minute. Okay, guys, focus on your work and focus on the people who love you. Tekanveewo mama ngende nkole shift yange etandise. It's time to make some clean money. Okay, Lucy Nachito, good morning. That's the best decision. Love yourself. I love me. I love myself so much. Neyagala nyera chuvola ba olusi bwe neyagala nyenyenyenyenyenyenye abantu bamu kibanyiza. So I'm gonna love me. First, love starts with me. Then I need to love the people who love me. Have a nice day. Mubere bulungi, musibe bulungi. Abali eyo nga mulooza tingenda kubaddamu sijja. I will focus on me. Goodbye.